eno Luganda Radio Podcast. Martin Muganzi nga bulijjo ate tukomyewo n'olugero luno lugenda kubeera lugero olwatuwandiikibwa Dr. MB Nsimbi nga tuzze tumulaba yawandiika obutabo bungi nnyo obw'olulimi Oluganda naye nga ku luno atwetedde olugero lwe bayita Bonna Baasumagira nga olugero luno lwero olugero olukakasa abedda kye baagamba nti ekinyumu ekingi kireka emmese obuwuulu era ng'agamba nti luno olugero lujja kukusesa nnyo lukamale kubanga bino binsanga wano. Akatabo kano kaasooka okuwandiikibwa n'okufulumizibwa mu mwaka gwa 1962 ne kaddibwamu mu 1974 okufulumizibwa mu 83 ate ne jjo ly'abalamu mu 2008 nga bwe tugambye nti binsanga wano Bonna Baasumagira. Akatabo kano katuwandiikibwa Dr. MB Nsimbi. Kakati lwaki tetuyingira ekitundu ekisooka mu lugero luneeno ate tulabe Dr. Nsimbi kyatutegekedde. Kate ne Getu baali ba mukwano nnyo nga bombi baali mu masomero mu mwaka 1958 ne 1959. Bombi baali basomera kumpi n'ekibuga Kampala mu myaka egyo. Baali mu masomero ga senior secondary agatasulwamu nga buli omu ali mu ssomero lirye. Amasomero mwe baali basomera gaasuulaganye mayiro 2. Kati Kate yali mu siniya ya 3 ate ye Getu yali mu siniya ya 2. Mu January wa 1959 Kate yali wa myaka 18 egy'obukulu nga Getu wa 19 n'ekitundu. Kate bamuzaala Bulemeezi mu Balyannaka kye baava bamutuuma erya Nabbowa. Getu ye mwana nzaalwa ye Bukunja. Omukwano gwa Kate ne Getu gwatandikira ku kisaawe e Nakivubo ku nkomerero y'omwezi Novemba 1958 nga ttiimu z'amasomero gaabwe zisisinkanye mu mpaka z'omuzannyo gwa netball. Kate ne Getu baali bazannya nnyo netball era nga tebabula mu ttiimu z'amasomero gaabwe nga wabaddewo empaka mpozi nga balwadde. Kate ne Getu okuba abazannyi ba netball abalungi era n'okumanya emizannyo emirala ate nga n'empisa zaabwe ezimu zifaanana kye baaviiramu omukwano omunene. Omanyi bagamba nti mbuulira gw'oyita naye aba akubuuza mpisa zo. Okuva Kate lwe baakwanagana ne Getu baatandika okuwawandiikiranga ebbaluwa n'okulaba ganaako oluusi n'oluusi nga bavudde mu masomero. Oluusi baanyumizanga ddala nnyo emboozi n'egwa amakerenda. Ku lwa 24 Maachi 1959 Kate lwe yatandika okubikkulira ku Getu ebyamuli mu mutima. Omanyi bagamba nti kyotobuulirako munno emmese ekibba. Mazima Getu nkubuulire tewali kintamye ng'essomero. Naye lwaki oyogera otyo nga tewangamba nti oyagala osome nnyo ofuuke dokita? Ebyo kufuuka dokita bifu kubanga nnyabo nze siraba gye ndaza musomo ate nga gunsubya n'amasanyu aganneetoolodde gonna agali mu nsi eno. Nze siraba lwaki omusomo gummenya gutyo kuba okukeera okwa buli lunaku saako n'okukubwa enkuba
nfiirwa ki ntyo? Naye Kate oli muzibu, masanyu ki agasinga omusomo gwo? Ye kaakano tosanyuka? Kale bw'onoova mu ssomero onookola ki? Onoofunawa omulimu okugasa nga tolina na school certificate. Kubuulire mwattu Getu, nze simanyi na bwe nnyinza kukuteerako jjinja lino, naye nga bw'oli mukwano gwange ennyo njagala tufune olunaku ndikuteereko, n'oluvannyuma ompe ku magezi ng'osinziira ku bye ndiba nkubuulidde, naye kiri bubi kye mpulira mu nda yange. Kate, simanyi omulenzi oli gwe wambuulirako ku Friday yakulumya omutwe ogwo. Mazima Getu oyogedde, John anzita era simanyi ddi oba wa gye tusisinkanira ne nkuyitira mu bintu by'omuntu oyo kubanga ddala simanyi kyakkola. Kyokka okutwalira awamu essomero linnemye sijja kukulimba. Newankubadde olintegeeza byonna, naye eby'okuva mu ssomero nze sibisemba. Lwaki tobisemba? Kuba tebiyamba. Kale n'abakulu olibagamba otya ng'ovudde mu ssomero awatali nsonga ntuufu? Ekyabakulu kyokka, ebulemeezi gye bali ndiba ngenzeeyo, toligendayo, ndiba nkimaayo ki? Ebyo byonna olibintegeeza nga tusisinkanye olulala, kaŋŋende eka nkole ekyeggulo kuba omukyala taliyo, yagenze mu kyalo mu kilaabu yaabwe. Naye naawe nga bakufuga nnyo ewammwe, bakusalira n'ebiyungu ng'oli mukyala wamu. Mwattu Kate, okuyamba ku bantu abakusuza tebuba bufuge. Lwaki nedda? Ye tulisisinkana ddi era wa ne nkumalirayo ebyange? Gw'oba olonda olunaku lw'olisiima era n'ekifo. Ndowooza tusisinkane ku baasi paaka e Kampala ku lw'omukaaga olujja. Olwo lwe ndikutegeereza ddala we nyimiridde era saagala olugwe. Nze Kampala ndituukayo ku ssaawa 3 ez'enkya kuba nteekwa okugulirayo John wange akantu. Mwana ggwe, John ng'akulidde omutwe.